Bano be bamu ku bakulembeze b'eggombolola ya Kituntu mu Mpigi abalumbye Abachina oluvannyuma lw'okukitegeerako nti bali mu kuyiikuula omusenyu mu kitundu kyabwe. Abachina bano baabasalira amagezi ne babatega ebyuma ebyafa we balaba nga bwe weeyongera mu maaso bali mu kuyiikuula musenyu. Eno ebyuma bisangiddwayo nga biyiikuula musenyu mu nnyanja ng'ebirala bwe bigukuŋŋaanya. Maneja muyite. Abasangiddwawo babuuziddwa kajjojijjoji w'ebibuuzo ng'amatama ntengo. Bwe balemereddwa okwennyonnyolako ekifo ne balagirwa okukyetegula. Agala abantu bano buli kyuma masiini yonna etambula etambule kati etasobola tubawaddemu lizaavu yankya naye nga tebaddamu kutikkawo mmotoka neegi. Ndayira nga ntya Katonda nga ngattako abakulembeze n'abantu bange bonna bonna tewali kijja kubaawo nebanaleeta amaanyi agafaanana gatya. Abakulembeze batubuulidde nga bwe beebuuza ku bannaabwe ne babategeeza nga bwe batalina kye bamanyi ku bantu bano. Dire abe chairman waffe tugende tumubbise n'omubbisa nga talina kyamanyi bagende bave ku kitundu kyaffe bagende badde waffe ewaabwe. Ova otya China n'ojja n'otimba wano ebyuma byo nga tulabye tolina system yeremu gy'ogiddeko. Noko nakubira chairman atwala ekitundu kino ne mugamba ssebo mpulira nti Abachina bazze naye olina ky'okimanyiiko. Ssentebe yangamba sirina kye nkimanyiiko. Ng'ekyokusima omusenyu okivuddeko mbu bonoona n'enguudo zaabwe nga kw'otadde n'obutonde bw'ensi. Enguudo bazoonoonye zikolebwa ssente ate n'eggombolola yeetaaga okutambuza emirimu gyayo. Amayumba g'abantu gonna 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 gabomoka bimotoka ebyo ne tugamba tusitukiddemu ekituleese wano olwaleero kugoba Bachina. Kati bano okukomawo baagala balage empapula ezibakkiriza okusima omusenyu. Wano wetuyina nga ekyobugagga kyaffe kyetutunuulidde nga twagala bamale okuvaayo bajje boogere naffe batulage n'empapula ezimala okumanya bajja batya. Naye kati nga nze chairman w'Area Land Committee kyensembyayo nakyo kutuleetera mpapula tuzirabeko. Bagamba bano tebalina yadde ensimbi ze bazza eri ekitundu kino. Kitundu yesingamu ebyobugagga naye ffe tusembayo okuba abaavu kuba batuyiikiriza buyiikiriza. Kati ku luno bagenda okutegeera nti tetulina kuyiikirizibwa buyiikirizibwa, naffe ebyaffe tubirinako obuyinza. Ebyalo byange ekkumi ebitwala omuluka guno tebirina kye bifunye, ssaako ggombolola terina kyefunye, amakubo gafudde. Godfrey Naalima, ssentebe w'eggombolola y'e Kituntu yekkokkodde abeeyita abanene abali emabega w'ebikolwa by'Abachina bino. Gwe bw'obeera eri waggulu nti oli mu State House, bw'oba obeera nti oli ku disitulikiti, manya eno waliyo abazaalibwayo era abakulemberayo abaagala enkyukakyuka mu nkulaakulana yaabwe. We tuviiriddewo ng'ebimotoka bitandise okuva mu kifo kino era nga n'abakozi baweereddwa nsalessale wa kutuuka Lwakutaano lwa wiiki eno nga bonna bamaze okwamuka ekifo kyabwe.